mu mbeera zaabwe eza buli mwezi au nifasi oba omukyala ng'ali mu nifasi oba twagamba nti nifasi kyeki okubeera ng'omukyala azadde naye oluvannyuma lw'okuzaala n'abeera nga ayina omusaayi guno ogujja omukyala oyo ebbanga omusaayi ogwo lye gumala nga gujja tokkirizibwa kugenda naye mu nsonga za kifumbo au ihram twagamba nti muhrim omusajja senga abadde ali ne mukyala we bagenze mu mikolo gya hijja ne bayingira mu mikolo gyaki gya hijja katugeze okutandikira ddala ku umura umura bwo mubanga temunnagikola kubanga si kyetutegeeza nti nno ng'ovudde wano n'ogenda e makka oba e madiina wabula kye bategeeza nti ng'omaze okuyingira mu mikolo gyaki gya umura kubanga bwe tuva wano oba abantu bwe bava wano bagenda ne bakola waliwo ekifo kye bayita miqat awo we balangirira omukolo gwagenda okukola naye kati awo wakati awo ng'ayingidde mumikolo gya hijja oba gya umura ebbanga eryo lyonna nga tannamala umura takkirizibwa genda na mukyala we mu nsonga za kifumbo era kibalibwa min mahadhurati al ihram kiri mu bintu ebiziyizibwa mu mikolo gya hijja ate bwe kituuka nga ku lunaku mathalan olw'omunaana oba olw'omwenda nga bali olw'omunaana tukimanyi bulungi nti baba mina omusajja bw'abeera ne mukyala we emina ku lunaku olwo olw'omunaana lwa mwenda n'agenda ne mukyala we mu nsonga z'ekifumbo hijja efa ekyo kimu ekyokubiri omusajja oyo asigaza ekyonoono kino ekyokusatu omusajja oyo kimukakatako okukola hijja eyo omwaka ogukola ki oguddako ekyokuna kimukakatako ogenda ne hijja eyo maaso awamu n'ekyo nga nki nga nfu ekyokutaano twagamba nti omusajja oyo aba ayina okusaddaaka eŋŋamiya ebyo ebintu bitaano ng'omuntu tannasumulukuka kuva mu mikolo gyaki gya hijja ekyokubiri twagamba nti au siyamin mu biyinza okutugambye nti omuntu akkirizibwa okweyagala ne mukyala we mu nsonga z'ekifumbo okugyako zino embeera zetuwogerako hayid nifas oba omukyala mu mikolo gyaki gya hijja oba omukyala nga yasiibye bw'aba yakoze ki yasiibye bwe kuba okusiiba kuno okwa faradha okwo tekwetaagako istiidhan tekwetaagako mukyala kusaba lukusa kubanga kino kiri waajibu naye bwe kuba okwa sunna omukyala n'akusaba olukusa nga w'oli awaka tokkirizibwa naye genda gyakola ki gyali paka waanaakola ki waanasibulukuka au ghairi dhalik oba ebifaanaganako bwe bityo naye obusiraamu bumukkiriza okweyagala naye mu mbeera bisharu akalombolombo akaliwo ayatajannaba addubura okwewala eno sayidi eya livansi twakyogerako emabega era omuntu aba akoze ezambi eddene singa akozesa ekkubo liri eryokubiri kati mu zino embeera zezivaamu zetugambye embeera tugambye nti al asulu omusajja kweyagala ne mukyala we.
في أي وقت شاء مجسرة شونا شاكولاتي في أي مكان أو في أي صفة نبولي تتندو okujjako bino byetujjemu mukyala singa wabaawo maania ekigaana omukyala ono tolina genda gyali mu bigaana bye biriwa omukyala okubeera ng'ali mu mbeera eza buli muki oza buli mwezi omukyala tokkirizibwa genda ne mu nsonga za kifumbo oba abadde yazadde bwazaala akyali mu mbeera ngo musayi guno gukyakola kye gukyajja tokkirizibwa mu mbeera ezivaamu kwe kubeera nga muli mikolo gya hijja wagenze ne hajjatiwo ne muyingira si kube nti muli makka e makka okkirizibwa oba ki naye kasita muyingira mu mikolo gyaki gya hijja awoganibwa tugambye nti omuntu takkirizibwa kugenda naye ensonga endala oba omukyala ausuyamin oba omukyala nga yakoze eki yasiibye okusiiba okwa faradwa omukyala tekukimwetaagisa kumala kusaba ki lukusa okwo kwo kumanyiddwa era kyova olaba nti omusajja bw'agenda eri mukyala we fi nahaari ramadan muki mu mwezi gwaki emisana mu ramadan n'akola kye bayita aljimaa mu ne bakola ekikolwa ekyokugenda mu nsonga z'ekikulu nga kitegeeza ki ilaju alhashafa fi lfardi okubeera nga kana akatwe ekyo kituukirira ddi kana akatwe oba baama kye bayita rasu zakar kana akatwe koki k'obwereere ne kayingira fi fardi lmara munda omuki mu kacupa ka bwino muli kiba kitegeeza nti nno omuntu oyo agenda kuwa omuki omutango omukyala naye bw'aba twawat omukyala bw'abeera nti agondedde omusajja omukyala tebamukutte buki bukwasi naye aba alina okuwa omuki omutango nga sahaba bwe twalaba hadithi oba bwe tulaba mu hadithi ya Abi Hurayra omusajja eyajja eri nabbi sallallahu alaihi wasallam n'agamba halaktu wa ahlaktu nzikiridde ate ne nzikiriza omuntu ki omulala nabbi n'amubuuza nti kiki wama ahlakaka kyekikuzikiriza omusajja n'agamba nti wakatu ala mraati ngenze eri mukyala wange fi nahaari ramadaana musana gwaki gwa ramadaan kati nekibanga kitegeeza nti ezo embeera zivaamu omusajja akkirizibwa ogenda eri muki mukyala we fi ayi waktin shaa ekiseera kyonna kyoba okoze eki kyoyagadde ng'ogyeko ebiseera biri byetwogedde wa fi ayi sifatin shaa n'engeri yonna gyokola ki gyoyagadde okujjako tugambe bishar ayatajannaba badubura okubeera nga yeewala okuyita ku saidi ey'okubiri n'ava rivansi ekyo tekikkirizibwa era liba zambi dene mu nsonga empangaala omusajja gy'alina okuwangaalamu ne mukyala we yusannu lirajuli addua inda aljimaa kiri sunna nga mugenda mu nsonga z'ekifumbo omuntu okufuna oba okusoma edduwa senga ogoberera ekkubo nabbi lye yayigiriza ekisooka mulimu iktida bisunnati rasulillah ogoberera sunna zaaki ya nabbi eno embeera ya bulijjo buli muntu yenna agikola ki agikola n'abatali basiraamu bagikola ki bagikola naye embeera esobola eno okufuuka ibaada era kyova olaba nti basahaba nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba wa fi budi ahadikum sadaqa ne mu
buwerere bw'omumwe muli muki sadaka. Omusajja oba sahabi n'abuuza ya Rasulullah ayaati ahaduna shahawatahu, abaffe omumuffe afuna obwagazi fayakunu lahu fihi ajir, n'afunamu empeera singa omuntu afuna obwagazi n'agenda ne mukyala we mu nsonga. Nabbi agambye nti ne mubwerere bw'omumumwe muli muki sadaka. N'agamba nti ayaati ahaduna shahawatahu, abaffe omumuffe afuna obwagazi bwe n'agenda eri mukyala we fayakunu lahu fihi ajir, n'abeera ng'afuna mu empeera. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yakozesa kye bayita kiyasul aks, n'agamba araaita olaba otya law wadaaha fi lharam, singa omusajja addira obwerere bwe n'abuteeka mu bwerere obwaki obwa haram, akaana alaihi wizir, afuna omusango. Basahaba ne bagamba nti naam ye nabbi sallallahu alaihi wasallam, n'abagamba nti wakadhalika idha wadaaha fi lhalal, omusajja gwaddira obwerere bwe n'abuteeka mu bwerere obwaki obwa halal, afuna empeera mu maaso ga Allah subhanahu wataala. Kati embeera eno fuba nnyo gifuula nga ibaada, buli kyotambula ofuna ki empeera, awamu n'ekyo nga butonde obw'omuki obw'omuntu. Kyova olaba hadithi ng'eva ku Ibnu Abbas radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو أن أحدكم مزما سينغا أمومو إذا أراد أن يأتي أهله ويغلى أوغيندا إري مشاراوي قال أغامبي بغامبو بينو بسم الله رويري نيالياني ليا الله اللهم بينو بينا بيان بفي okubeera nga tuwona ebizibu, ku lw'ensonga nti bisimillah buli w'ojyogera nga weeyambudde. Nabbi sallallahu alaihi wasallam eno hadithi yajogera n'agamba nti siturun, ejiji eririwo baina shaitan o baina aljinni wa baina ibni adam, ejiji eririwo wakati we shaitani we amajini wabaina aurati ibnu adam, ni wakati w'obwerere bw'omwana adamu ayakula bismillah, kukubeera nga agamba ki bismillah. Kyovolaba nti nno kikuyambako okubeera nga tokosebwa mu kiseera kiri. Kati nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti ogambe nti bismillah allahumma ay allah jannibina jainini bina shaitana, tuwe wazichi tuwe sambie shaitan, wajanibi shaitana era we sambie shaitan marazaktana, echo chotu kozechi chotu gabiride, wajanibi shaitana marazaktana echo chotu kozechi chotu gabiride. Chichi omuntu ayogede bigambe bigambo bitono nyo tebitu wala kasira kanini, bismillah allahumma janibina shaitan wajanibi shaitana marazaktana, omuntu abyogedde nabbi sallallahu alaihi wasallam ategezana gama fa innahu iyukaddar bainahuma walad fi thali, singa abantu abo Allah bagerira mumbereyo jibagenzemu neba Allah nabageriramu nebafuniramu omwana lam yadurruhu ash-shaytanu abada, shaytan temukosa ebbanga lye lyonna. Just bigambo bitono nnyo bismillah allahumma janibina shaytan wa janibi shaytana ma razaktana, eyo ensonga eyokubiri. Ensonga esooka twagambye nti omusajja akirizibwa ogenda eri mukyala we kaifa masha
wafi ayi waktin sha akasera kona kayagalide agende eri mukyala we ekyokubiri inda aljima omuntu bwe muba mwagala ogenda mu nsonga z'ekikulu mu kirungi okusoma edduwa eno bismillah اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا مو بينتو بيتو ينا اوكفاكو يجب عليها تشيكاكاتا كومشارا ان تخدم زوجها تشيكاكاتا كومشارا اوكويري زبا kiba kitegeezaaki nti yajibu ala almar'a kikakata ku mukyala antakhaduma zawjaha bima jarat bihi alaada okusinziira mu society gye muwangaliramu biki omukyala byateekeddwa okukola okwawukana n'abantu abagamba nti omukyala omulimu gwe gwokka gwakuzaala awaka taina mulimu gwalina kola ki kola mbu kyateeka okumuteekerako omuki omukozi ekyo si kituufu omukyala naye waliwo ebimukakatako ku saidi yaki yabbaawe ng'era bwe tulaba ku basahabiya bakyala bannabbi sallallahu alaihi wasallam bwe bakyala bwe bamuweereza nga ekyokubiri tulaba nga Fatima bwe yaweereza Ali ibn Abi Talib Fatima muwala wani wa nabbi kana takhdumu zawjaha umche Fatima yali aweereza ki ba ngera bwe tulaba Asma ma'a Zubair Asma'a yali aweereza Zubair kati nekibanga kitegeeza mu muashara impangala y'abasajja ne bakyala baabwe abakyala bateekeddwa kyatteeka mu busiraamu antakhaduma almar'atu zawjaha omukyala okubeera nga akola ki aweereza baawe mu bimu ebiteekeddwa omusajja okubeera nga atunuulira yalzamu ayabita inda alhurra layla min arba'i kikakata ku musajja okubeera nga bw'abanga ayina mukyala we wano baakozesa eky'omwana waaboobwe bimaana atali muzaana omusajja kimukakatako haqqun wajibun lilmar'a ala zawjiha kyatteeka ku mukyala eribbaawe wa illam yakun lahu zawjatun ghayraha nga tayina mukyala mulala kyatteeka omukyala omusajja okubeera nga abeera eri mukyala we layla min al arba'i ekiro kimu munaku meka enaku meka munaku nya era kyovola ba nti no bwe tutunulira mu athar lima rawa ash-sha'bi tulaba ash-sha'bi agamba nti anna ka'ba buna sawrin ka'b mutabani wa sawr kana jalisan inda umara بن الخطاب يليا تدي أولي عمر بن الخطاب رضي الله عنه فجاءت امرأة فقالت ومشال نجيا إري عمر ناقامبا يا أمير المؤمنين وانقوي ومقلين بزوابا كريزا ما رأيت رجلا قط سيربانغا يوم سجيين نا سيربانغا كو مسجى أفضل من زوجي أسينغا با وانجبو أمسينغا برونجي والله إنه لا يبيت ليلة قائمة مزمية
asula ekironga ayimiride. Mukiraba wayadhillu naharahu swaima, ate omusana gwonna akola ki? Asiba ekiro akola ki? Asula ayimiride. Emisana nasula nasiba nga akoze ki? Fastaghfara laha wa athna alaiha. Umaru nasabira omukyalo ono Allah amusonyiwe era na musuuta. Wastahiyati almar'atu, omukyala nakwatibwa ensonyi. Waqamat raji'atan, nasituka ngaddayi waki na qamat raji'a, nayimirira nagenda. Okiraba Umaru ye yalowooza nti omukyala awaana buwaanyi ki? Ba naye ng'ayinamu kyategeezaamu ki ekirala, nti ekiro talina kyakola ku nsonga z'obufumbo. Ate n'emisana aba akoze ki? Asibe. Kiba kitegeeza nti haki y'omukyala agikoze ki? Kati Umaru ye asina alaiha, yawaana omuki omukyala. Wa astaghfara laha, era n'amusabira Allah abirenga amukola ki? Amusonyiwa. Sahabi eyaliwo nagamba nti lakad ablagat ilaika fi shakwa, omukyala alaze wala nnyo gyoli mukwemulugunya. Abadde tawaana buwaanyi ki? Ba kubadde kola ki? Kwemulugunya. Kati faqala al-Ka'b, Ka'b ategeza nagamba nti na Umar ibn Khattab radiyallahu anhu namugamba iqdi bainahuma, lamula wakati ki wa omusajja oyo. Fa innaka fahimta min amriha ma lam afham, otegedde ku ensonga ye nze kyemba desikoze ki kyesitegedde. Qala fa inni araka annaha alaiha thalathu niswa, alinga aliko banne abakyala abalala bameka? Basatu. Wahiya rabi'uhunna, omukyala ono yalinga owokumeka? Owokuna. Yamufaananyiriza n'omusajja alina abakyala abameka? Abana. Kati n'amugamba nti kyoyina okukola kiki? Nga bwe obusiraamu bwe bukkiriza omusajja okubeera n'abakyala bameka? Bana. Kaakati ono omusajja bwe yali amulamula, yamulamula buli luvannyuma lwa abenga ayina abakyala bameka? Abasatu. Ono amuteerewo olunaku ki? Lumu lwagenda gyakola ki? Gyali. Kati namula entuufu era kitegeeza nti omusajja bw'abeera nga ayina mukyala we kimukakatako ogenda gyali, tabeera mu ibaada zokka, amu ku lw'ensonga kimanyiddwa nti inna linafsika alaika haqqa, kubanga lumu sahabi mukyala we yagamba sahaba omulala namugamba nti no inna akhaka abadarda, mazima muganda wo abudarda laisa lahu haja fi dunia, tayina bwetaavu. Kubanga yamusanga nga mukyala wa sahaba oyo talabika buki bulungi, namugamba nti malaki ya umma dardai mutabazilatan, lwaki umudarda olabika mundabika etali ya mukyala omuki omufumbo? Omukyala nayanukula nagamba nti inna akhaka abadarda laisa lahu hajatun fi dunia, takyalina bwetaavu ki eri dunia? Ekimisana asiba asibye, ekiro asula akoze ki? Kati akomawo awaka nga sahaba ono amulinze yamukyalidde, bwajja
emisana ne bamugitegeeza omugenyi faqaddama lahu at'ama namuweereza emmere oli n'agamba nti la akul hatta ta'kula sigenda kulya okujjako ngo maze kola ki kulya ne balya ekiro bwe kituuka sahaba ono ayalira munne akole ki yebake namwalira oli n'agalamira ono n'asitukirawo atandika okola ki okusaala amawulire ge bamutegeezezza nti emisana asiiba ekiro akola ki asula ayimiridde kati ono kyava amugamba nti namu ono gwe omugenyi n'agamba oli nannyini maka asituse okusaala ng'oluvannyuma lw'okwalira ono ono n'amugamba nti namukola ki webake ono yeebakawo katono n'awulira nga tatebenkedde etali mbeera ye yaaki eya bulijjo n'asituka akole ki asaale ono n'amugamba nti namu kola ki webake ne beebaka bwe kyatuuka thuluthu layli lakhir ekyokusatu ekyekiro ono n'akoona kwono n'amuzuukusa ne bakola ki ne basaala kati bwe basaala oluvannyuma ono n'agenda sahabi Salman Farisi kye yakoze ku Abu Darda yali Salman Farisi kye yakoze ku ani ku Abu Darda yamugambye ng'asituse nti damu webake paka wekyali nga ekiro mu matumbi n'amuzukusa ne bakola ki ne basaala kati agenda akitegeeza nabbi sallallahu alaihi wasallam nabbi sallallahu alaihi wasallam kyava amugamba nti inna linafsika alaika haqqa mazima omwoyo gwo gukulinako ki haqqa tolina kuyimirira kubeera mu ibaada nga towummula ekiraba era si nkola ya busiraamu okukola ghuluwu okusuka ekikomo n'obula n'ebiseera biwummula nga oli mu ibaada yokka era kyova olaba nti dakhala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almasjida nabbi lumu yayingira mu muzikiti faraa hablan mamduda baina sariyatain n'alaba omuguwa nga bagusibye wakati w'enkondo ebbiri n'abuuza nti ma haatha kiki ekyo ne bamugamba haatha hablu li zainaba ogwo muguwa gwani gwa zainab idha sallat wa fatirat taallakat bihi bwasaala n'akoowa yeekwata ku muguwa asigale ng'akoze eki ayimiridde asigale ng'agenda maaso nabbi n'amugabagamba hulluhu mugukole ki mugusumulule liyusalli ahadukum nashaatahu omumwe asaale nga ng'alina ki amaanyi kaakati ono sahaba kye yagezaako ogamba munne nti weebake ddamu weebake ku nkomerero ate ono eyabadde amugamba okola ki okwebaka n'amukola ki n'amuzuukusa bwamuzuukusa ne basaala ono n'agenda agamba nabbi sallallahu alaihi wasallam nabbi kwe gumugamba nti inna linafsika alaika haqqa omwoyo gwo gukulinako ki haqqi gutekeddwa okuwummula walizawujika alaika haqqa ne mukyalawo akulinako ki haqqi ye bimaana otekeddwa ogenda gyakola ki gyali naye omuwaaka ki akadde mukiraba walizawurika alaika haqqa n'omugenyiwo akulinako ki haqqi abantu abamu bakyaza abantu nga bavudde mu kyalo najja mukyalireko n'amulaga nti talina biseera bye ekyo si nkola ya busiraamu muweeko ku kaseera omuntu waaviiridde e Masaka n'alinnya emotoka najja asula ewuwo ayagalayoko ku kaseera naye gwe n'ova ku mulimu n'oyitawo obuyisi n'ogguka mu kisenge n'onaaba n'okola byokola ne weebaka ku makya n'okeera ku makya n'omubuuza nti oddayo leero
n'omusibula n'okumusibula nga tannakusibula. Oddayo leero transport wuuyo. Teyanoonye transport, senga yabadde ayagala transport yandisigaddeyo. Naye ayagala afuneko kaseera naawe. Kati nabbi kyeyagamba walizaurika alaika haqqan fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu. Buli muntu muwe hakiye gwe kenyini wewe haki. Era abantu bangi nnyo abakoyo omubiri naguteeka ko ebyo byegutakola ki byegutasobola. Omubiri gulina okuwummula, gulina n'okola ki ibada. Mukiraba kati wano omukyala ya yemulugunya ono sahaba oba naamulamulira nti nno munnaku meka nyanga kikola kiyasan nti senga abadde n'abakyala bameka bana afunayo olunaku lumu lwakola ki lwamwawulira. Kati ennaku ziri ennya essatu akole ibada luno aluwe muki mukyala we mu mbeera efaanaganako bw'etyo. Ensonga eyo munaana y'ensonga y'okubeera wujubu ataswiya, kyatteeka omusajja okwenkanyankanya baina nisaihi fil qasami. Mukukola ki mukugabanya ennaku, kyatteeka omusajja okola ki bimaana omusajja bwabeera ng'alina aksar min zawja ng'alina omukyala asukka ku ki kwomu, wajaba alaihi ayusawiya bainahunna fil hisma, kimukakatako okubeera nga yenkanyankanya wakati mukola ki mukubagabanyiza ki ennaku. Ekyo okiyinako obusobozi ekyokubagabanya ki ennaku. Senga omusajja takikola ne wabaawo okwekubiira, nabbi sallallahu alaihi wasallam hadithi ng'eva ku Abi Hurairata radiyallahu anhu agamba qala rasulullah man kana lahu imra'atani, omuntu yenna abeera n'abakyala bameka babiri, famala ila ihidahuma, ne yekubira eri omu kubameka kubabiri, jaa yawma alqiyamati washikuhuma ilun, agenda kujja kuluna kulwenkomerero nga saidiye emu yekubidde, bimaana nge sanyaladde nga bwolaba nga tasobola kubeera nga ebalansinga. Singa omusajja yekubira eri omukyala bwe kityo bwe kiri. Era kyova olaba Ibnu Qudama agamba mu kitabo kye kiyitibwa Mughni, la na'lamu baina ahli al-ilm fi wujubi taswiya, tetuyinayo njawukana gye tumanyi wakati waaki w'abamanyi okwenkanyankanya baina zawjat fil qisma khilafa, njawukana mu bamanyi nti kyateeka okugabanya mu bakyala eki ennaku ng'ozigabanya ki kyenkanyi. Era Allah tabaraka wa ta'ala mubimu byategeeza wa ashiruhunna bil ma'rufi, muwangaale nabo mu ngeri ki nungi, mu ngeri ennungi kwekwenkanyankanya mukola ki munnaku. Waliwo ekintu kyotasobola kwenkanyankanya ng'okwagala. Era nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba ndi hadha kugamba yali yatazir nti ayi Allah, buno bwe busobozi bwange kwekyo kyensobodde okwenkanyankanya mukyo. Era n'alaga nti nno waliwo ekitasoboka kwekubeera ng'okola ki kwenkanyankanya mukyo ng'okwenkanyankanya mu kwagala.
okwagala tokuyinako obuyinza, tokuyinako buki busobozi, naye bimaana nti obaako ne gw'osinga okolaki okwagala, naye ate wadde gw'osinga okwagala tolina mugabanyiza nnaku zisingako zaabaki zaabalala. Ekyo kirinako obusobozi, ekyo kwagala tekiri mikono gyo. Era mukimanyi bulungi nti nno okwagala oba okukyawa oba okusunguwalira tokirinako obuyinza. Hadithi egamba nti la taghdab, osahaba yajja eri nabbi sallallahu alaihi wasallam namugamba nti ya rasulallah ausini kolaki namira, qala la taghdab, namugamba nti tokolaki, nabbi yali ategeeza butasunguwala. Waliwo gwe nalaba nga agamba abantu nti nabbi yatuziyiza okolaki, oli nambuuza nti kati bwe nsunguwala nti oba ojemedde nabbi. Hadisi etegeeza ki? Nabbi omusajja amugambye nti ya rasulallah ausini nkolaki, namugamba nti la taghdab. Omusajja bwajja nakuba oluyinga oseka oba oli bwakuvuma ngaokolaki omwenya, la. Hadithi kye yali etegeeza toteeka mu nkola busungu kye bukola ki, oli bwajja nakuvuma kyeki muli ki kyofuna mu mutima naawe mukole ki, kati ekyo nabbi kye yali atugaana so si butasunguwala, ekyo tokirinako buyinza. Mukiraba era kyova olaba nti nabbi kyagamba mu hadithi nagamba nti laisa shadidu bisura, okiraba tayitibwa muntu muzira lwakumeggana, inama shadidu alladhi yamliku nafsahu, yoyo afuga omwoyo gwe di inda alghadabi, mu kiseera kyokola ki. Olabye nabbi bwe yanywezaawo okusunguwala, naye ekikugaanibwa kyekino ekiva obusungu omutima kyekugamba ng'okoze eki, oli n'akuvuma omutima ne kugamba situka omukuba oluyi. Kati ekyo obusiraamu kye oba hadithi kye yali ekola ki. Kati n'okwagala tokuyinaako ki busobozi, ojiwesisinkana ng'ono omwagala okusinga ku ki kw'oli. Kiki ky'oyinamu obusobozi? Oyina obusobozi bw'okugabanya ennaku. Mukiraba senga weekubira mu kugabanya muki munnaku, ogenda kujja ku lunaku lw'enkomerero washikku kamairun, nga saidiyo emu yeekubidde nga lianna aljaza min jinsi lamal, ku lw'ensonga nti empeera egwa mu koweri erimu n'omuki n'omulimu. Omulimu wano nga bwe weekubiira ku duniya mukyala w'omu n'oweekubiira ne ku akhira, bw'atyo Allah bw'agenda okuzuukiza obeere nga weekubidde saidi eki emu. Kati abalina abakyala abasukka mu omu, olina okufuba nga bw'osobola okwenkanyankanya mukola ki mu nkugabanya eki ennaku. Ensonga ey'omwenda okujjako ddi w'osobola okikola n'osukulumya ennaku, idha tanazalat almar'atu an shay'in min haqqiha, singa omukyala agamba nti anze olunaku lwange ndulekedde gundi, ngera sauda zaujatu rasulillah, sauda mukyala waani wa nabbi bwe yakikola, okiraba olunaku ndulekedde gundi. Oyinza okuba ne mukyalawo ne mukanya, oyinza okubeera nga emirimu giri eno n'ogamba nti anze nja kujjanga ki wiikendi, omukyala n'akola ki, nakkiriza, tanazalat an hakiha, aba haki yagikoze ki, agirekedde munnoono we okuki ow'okukibuga, awo tewali ki
mutawana singa muba mukoze eki mukanyiza mu muashara mpangala yomukyala nga wangala ne bawe singa iza tazawaja arrajulu oba omusajja singa awasa bikira ngumchara achari muto tala abanga kubyachi byachi fumbo awasiza muto akama indaha sab'a oluvanyuma lwembaga abirayo enaku ki musanvu oluvanyuma lwenaku musanvu na dayo na gabanya nesenga abao awasiza omuchara muchi hey, omukuru ngoli bwagambi yazirwanako kiba kitegeza nti oyo akama indaha thalatha abirayo enaku meka satu era kiri mu sunna ya nabi sallallahu alaihi wasallam oluvanyuma na kolachi nagabanya enaku eri omukyala abakyala be abakoze eki abasigadde omukulu bwawasa omukulu abeerayo enaku meka naddamu nagabanya bwawasa omuto omupya mu ngeri y'ekifumbo awasa amala y'enaku muki musanvu oluvanyuma nakola ki nagabanya eyo ye sunna mu bimu ku bintu abakisajja bye bawangala nabo nabyo ne bakyala baabwe abaffe kikirizibwa omusajja okukola kye bayita withdraw al azli omusajja kikirizibwa oba nedda ekyo abamanyi bakyawukanamu okusinziira ku ahadith mulimu abamu abagamba nti kiri haram omusajja okola ki withdraw mukiraba ngera bo bagamba nti mutulak toyina kikola ngaba ahlu zahiri era nga besembesa hadithi ya Juzama bintu Wahab agamba nti anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam sa'aluhu nti nabbi sallallahu alaihi wasallam bamukola ki bamubuuza anil azli okola withdraw mukiraba kitutegeeza nti omusajja nagenda mu nsonga z'ekifumbo abaana atera okutuuka ku ntikko nadde bali mukiraba abaffe nabbi bakimubuuza نبي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك الوعد الخفي وكوكوكوتا ابانا اباتو وكوكويسي ملابا اي ريغامانتي واذا الموؤودة سئلت باي ذنب قتلت والوجه بيتا وعد البنات وكوزيكا وكوكوتا ابانا باتي اباتو كتي nabbi bwe bambuuza ku nsonga eyo olw'okuba kino kiri mu bwongo bwaki kwabasahaba n'agamba nti dhalika alwa'du alkhafiyu mukiraba kati wajihu dalala abamanyi besembesa ki mu haditha eno nti nabbi yafaananyiriza withdraw n'agifaananyiriza ne anil nisa bilbinti allati tudfanu hayya ya jifananyiriza n'omwana omuwala eyazikibwanganga muki mulamu obusiraamu empisa gye bwajja ne bugikola ki ne bugirwanyisa kati bo bagamba nti okusinziira ku hadithi eyo eraga nti lamma suila rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bwe yabuuzibwa nabbi ku withdraw
nagamba zalika alwaadu alhafiyu okukola ki mukiraba kati bo bagamba nti tekikkirizibwa mu mbeera zonna ekigambo ekyokubiri ekyabamanyi bo bagamba nti yaharumu lazlu kiri haramu omusajja okola ki okola withdraw illa biizniha okujjako ng'omukyala akoze eki akkiriza mukiraba illa biizniha okujjako nga akkiriza lwaki lwaki omukyala amala kukkiriza ayinza okubanga ayagala mwana ekyo kimu aha tajja kutuuka ku kubanga gwe bw'otuuse ku ntikko okoze eki ogambye nti akiwedde ekyange ye n'omuleka mu mbeera okiraba kaakati olw'okuba omulese mu mbeera wano abamanyi abamu we bagambira nti oteekeddwa okubeera nti tojja mmuleka mu mbeera okugyako ng'omaze kufuna luki lukusa kuva gyakola ki gyali era ne beesembesa muzimu ku hadithi an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam naha anil azli anil al-hurrati illa biiznha nabiyya ziza omusajja okukola withdraw kuki kumukyala illa biiznha okujjako ng'akoze eki amaze okufuna olukusa gyali naye ekyennaku hadithi nafu mukiraba ndowooza ekyo mulaba bwekigenkivaamu bano abagyesembesa baagamba nti inna nahaya mazima okugaana swarihun kuli direct filhadith ala annahu la yajuzu an yazila anha illa bighayri idhniha nti takkirizibwa kukola ki kukola withdraw illa bighayri idhniha ng'omukyala takokoze eki tamuwadde lukusa wali anna dhalika fihi man'u lizawja min kamali listimta kulw'ensonga nti mulimu n'omukyala okubeera nga tafuna kweyagala kukoze eki kujjudde wakadha lima fihi min takliri nasli ebayongerako n'ensonga eddala nti mulimu takliru ki anasli okubeera nga olulyo lukola ki lukendeera abamanyi nga sheikh lislam ibn taimiya bwe yali akyogerako yagamba nti wa amma alazlu fakad haramahu taifatu min alulama azli abamu ku bamanyi bagifuula ki haramu withdraw nti eri haramu walakin madhhabu alaimatu alarba amadhhabu g'abaimaamu bonna abaki abana bagamba nti annahu biizni almara singa wabaawo olukusa okuva muki ku omukyala ng'akoze eki akkiriza ndowooza mulabye ensonga abamanyi gyezebawa ekirosooka baleeta hadithi naye lwakuba nti hadithi nafu ekyokubiri bagamba nti azru okola withdraw kijjawo kamaalu al istimta okola ki okweyagala okujjudde ku saidi y'omuki y'omukyala ekyokusatu bagamba nti mulimu takliru ki nasiri okendeeza ki olulyo buli oli bwadde ebbali kiba kitegeeza nti oluusi mwandivudde muki omwana naye azze ebbali ne kibeera nga mu mbeera eyo naye tuga era hadithi tugamba nti hal hadithu daif naye abamanyi abamu bagamba naye amakulu galinga agalimu amatuufu
okiraba bwetunuulira amakulu gaayo nti omala okufuna ki olukusa okuva eri omuki omukyala kati ye eno kamalul istimtaa gye yandifunye yeggyeeko haki ye okiraba ekyokubiri takliru nasiri omukyala ayinza okuba nga ayagala abaana ne bwakuwa olukusa kiba kikola ki naye yeggyeeko ki haki ye ekigambo ekyokusatu mu bigambo by'abamanyi bo bagamba nti yukurahu kikola ki tekiri haramu haramu kyeki kyekyo aba akikoze ng'afuna ki mukiraba naye makuruhu ekitamwa aba akikoze tafuna musango mukiraba aba akikoze takola ki tafuna musango naye aba akirese afuna ki empeera okiraba kati bo bagamba nti kirima ki makuruhu kikola ki kitamwa ekyo ekigambo kya Umar ne Ali ibn Abi Talib ne Ibn Umar ne Ibn Mas'ud nga bo bakijira ddala bagamba nti Abu Bakar qalu bagamba alhadith alladhi jaa fihi isti'idhanuha hadithi eyajjanga erimu oluki olukusa okumala okusaba olukusa inaha dhaifun eriki nafu kati nekibeeranga ensonga ya aziru tulabye nti abamu bagamba nti haramu awatali kakwakulizo konna abamu bagamba nti kiri haramu bw'oba tofunye lukusa kuva eriki mukyala abalala ne bagamba nti kitamwa abalala nga kyekigambo ekisembayo bagamba nti yajuuzu kikirizibwa omuntu okola withdraw wala shay'a fihi era temuli muki mutawaana nga besembesa hadithi egamba nti anabi Said al-Khudri radiyallahu anhu anna rajulan qala ya rasulallah inna li jariya wa ana a'zilu anha nze nyina omuwala wa ana a'zilu anha nkola ki nkola withdraw wa ana akrahu an tahmila nze ntamwa okubeera nga akola ki afuna oki olubuto wa ana uridu ma yuridu arrijal naye njagala ebyo abasajja bebatera okukola ki bebeetaaga wa inna alyahuda mazima abayahudi tuhadithu anna alazla almauudatu assughra ate abayahudi bagamba nti eno azri kwekutta okuziika abaana abaki abawala nga baki balamu qala kadhabat alyahudu nabi sallallahu alaihi wasallam nagamba nti kadhabat alyahud abayahudi bakoze ki balimba law arada allahu an yakhluqahu singa allah abayagadde okutonda ki omuntu mastata'ata an tusrifahu tosobola kikola ki kiziiza kukikyusa wan abi sa'id qala dhukira al'azlu inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqal nabi sallallahu alaihi wasallam abayogerera wali ekikwatagana ne azl walam yaf'al dhalika nabi agamba nti walima yaf'al dhalika ahadukum lwaki omumumwe akikola nakola ki azl lam yaqul nabi teyagamba nti fala yaf'al dhalika ahadukum nti omumumwe takikolanga ki kati nabi nawa n'ensonga nti fa innahu laysat min nafsin makhluqa teriyo mwoyo gwonna nga gutekeddwa okutondebwa illa allahu khaliquha okujjako nga allah wagukola ki era guno gwokolerako aziri nodda ebbali tegubadde gwakola ki gwakutonda n'oluusi
oyinza n'okwagala okuvaayo ne gakusooka. Okiraba kati omwoyo gw'okutonda gukola ki? Era wa fi riwayatin fa balagha dhalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi endala an Jabir qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kunna na'zilu ala ahdi rasulillah. Twalinga tukola azli twakolanga withdraw ku mulembe gwani wa nabi sallallahu alaihi wasallam wal qur'anu yanzilu ngade qur'ani ekola ki eka walau kana shay'an yunha walau kana shay'an yunha anha segachali mu bintu obusilamu kyebugana lanahana alquran quran yakola ki yandibadde kikola ki ekituziyiza wa fi riwaya ne mujogera endala fabalagha dhalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maulira ago ne gatuka ku nabbi falam yanhana nabiranga tatukola ki tatuziza falam yanhana natakola ki natuziza kati ekigambo ekitufu kiri nti aziru yetololera wakati wa karaha nti kitamwa nokubera nti kikirizibwa lil hurra liadami wujudi dalili sahih tuwali wadalilu redirect ntufu egana chi azili kati chikirizibwa kulwensonga ate adilla ezira ganti chikirizibwa ziri wadhi hinyanji ulukufu ate ziri ezichigana olaba nti nchi nafu omuntu bwabaya gadda achikola nenga kiri wakati wa karaha nechi kiri makuruhu chiki era nokukirizibwa chikola chiri chikirizibwa kati zeze nsongolwa lero zitwagadde okola chi okutunulako insha Allah ndewuza bazine. مؤذن